kubuzako munange yonna gyosiibye yonna gyotusizaako engalo nti gyebale ku mukutu gwaffe guno ogwa CONNIE Nalugwa kyannaku. Soko liking o subscribing o sharing ati tewerabira kunyiga kade bwoba omaze okusubscribinga ku mukutu gwaffe guno. Nze CONNIE Nalugwa nina mukwano gwange wano agenda kuyitiramu owulire naye embeera, njagala owulirize emboozi ye, owulire embeera gy'ayisemu. Bakuyita ani amannya? Tunula mu kamera yange. Amannya gange nze Mugisha Edwin. Ojja kusitulako ku ddoboozi. Amannya gange nze Mugisha Edwin. Bakuzaalawo? Banzaala Mushenyi District. Bukirema. Shema. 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 Yeah. Emyaka olina emeka? 29. Emyaka 29. Tata gy'ali? Tata yagenze. Tata yalagawa? Tata yali wamaje. Ng'amaze okutika maama olubuto. Nalagawa? Nadda mumaje. Nsama nabako kubanga nze yandeka ndi myaka. Naba nenkyalina n'emyezi. Yagenda. Ate? Kubanga nze maama yangamba. Maama oyo yagenda mu lutalo. Ndowooza yafiirayo. Kubanga nze simula bantu. Ate maama? Maama yafa. Maama yafa. Kati nemusigaza ani? Kale awo yafa. Maama yafa ki? Maama yafa oba bulemu simanyi kubanga yali mulemu. Nga ino nga mulema nga gwe oba nga ye? Nga sinze nnyo. Yali yalemala ki ye? Kale amagulu ng'atambula ng'asutula okuvuuna atambuza buno obugere. Kakati nze nkubuuza. Bueno sigala nani era muli abaana bameka? Kale awo maama tata wa maama jajja wange yatunda ekibanja yagenda kukola maama n'amulekera awo wakawona n'awatundawo n'aleka maama. Maama ali awo kale n'afuna omuntu n'amugamba gwe muwala gwe kamutwale wange kubanga tata we agenze agenze kukola. Maama n'akkiriza n'afunawo omuyambi. Next our family ye muyamba. N'abeerawo awo n'afuna yatuzaalirawo. Ate awo nga n'ama otutuzaala abo abamuleeta okumulabirira abatandika okutulabirira. Walabirira nammwe. Kakati Edwin gwe wazaalibwa oli mulema? Nazaalwa nga ntambula emyaka 12 nafuna obulemu. Obulemu bujja ku myaka 12 butandika butya? Nga butandika awo myaka nga 7-8 nga ntambula mu kutambula nkyusa mu ntambula nga ngenda nsituddemu obugere. N'osooka kimu ekirala ne kiddako. Lwalirimu awo ndi n'emikwano gyange ne ngamba tugende tukyabe enku tuzaanye n'okuzaanya kale ntugenda awo nga tugenda kukyaba nku ne tugenda awo mu nnimiro nga tubuukabuuka amasinde. Amasinde is what? Lumonde. Ebikata? Ya, ebikata bya lumonde. Nga tubuuka nze ningwamu ninkibuuka bubi ningwawo saasutukako ne bansuula ne bantiika waka ate saddamu kutambula. Tebaddamu kutambula olw'amagulu go ne galemala? Amagulu ne galemala. Osigaza emikono n'ekifuba? Awo ntandika okusitula obugere kati okutambula nekulema ntandika okukozesa wano. Wano ne wano. Remember now, I'm going to join a gym, man. Yeah, nga nsoma. We na funo blem. Nga sicha sobro kutambula. Kuche? Nga gamba. Tujja kusobola. Oyagala akagaali ate oyagala special school. Osomero. Erirabirira abalina obulemu. Tusobola kujoininga abatalina obulemu. Kuche? The students they are going to treat you badly. Wakati abaana batandika kunsekerera nga waffe kumpi n'ekkubo tumansekererako oli mulema twali ky'ogenda kukola obadde otusinga ne mukiraasi wali obasinga kale nimpulira bubi ninyekyawa ningamba asimanyi kale nimbeerawo nga mu myaka
ntuse miaka 15 nze ndatandika P1 miaka 15 awo nga sina bagenda ku somero wajje kitongo kigamba kigenda yamba abantu wabada reseje kitongo eyo former MP wa perioda chayiko nubateka yibinyali yange nchintwara nsobitandiko kuwele nsoma apusinya sinya amini P7 njimara nifuna point C kuminata nwa ungandi yao wakao nifuna umu tunagamba osoma watosu nsoma nangamba watu lide piero I tunajiti lide Bugoyita, ndete le results, good chance na yita. Nimutuwa le results, nangamba, ok, ja kutuwala ku second. Na kutuwala ku second vya. Na kutuwala ku second vya, St. John's. Ya wina, na kutuwala ni itandi kukusuma, senior one. Kale ni mkwala burunji, ngadi. Na ye nga, ngadi, naka gari. Nga sena wa genda yeyo ku second. Nari nyamba abana abatogera ngubayambye ngamba ikora sayina nangwe jinza sayina nangwe jinjima katonda yampe kitone cha sayina jajikuwa muja wajiga buizi kati ngambi kopa kubana aboge nindu kopa nage nindu nize evitego sayina vila mangu nifuno kutawa kwa sayina nangwe jini itandika kusu nindu kuata ok wangamba kukane oja suma nituka ku yo secondary ba obi banga ba primary bagenda ku secondary bateta ngatubogera nimba sanga ya ntandika kukora sign language muchachi ku mikoro kubanga people abale abavunura sign interpreters bati abitegera yes awo nifuna chance muchachi nga pastor wali a preaching kora sign language abatalabana abatawulira abatogera yes nga waze mikoro nga ngenda kale ni tutumuka munyonyo awo nga ntandika kugenda mu workshop nga workshop nyingiriza sign language ku district Awo ni ntandika n'okuvisitinga TV. Wa sini ya 6 wajikola? Ya. Awo nga ntandika somo okuyiga sign language. Kati okusoma wakumala oba okyasoma? Nakumala. Awo ni mara sini ya 4. Nakola bulungi. Bagamba kujoininga. Nze nabadde njagala ngamba kanjoininge ntwale branchinge senior 4. Olina kugenda senior 6. Ntandika okusomesa abaana abalinamu abatawulira abatongera. Laba Katonda n'anyamba. Yanfunira omuntu omulala. Kansembeze ku kitu senior 6. Nsinza Katonda. Nantwala nsoma senior 6. Nga tugenda omwaka omulala nga ngenda nga maze I got 11 points nga agenda kuntwala champo ita sign language nga second week nga tugenda mu week eddako yafa omuyafia nigamba nga nagenda kunyamba kaya unimara senior 6 kati senior 6 bo wajimala we wakoma au bo chasoma chasoma kati bo somera wa Africa Renew ani akutusa ku university au rwali rumunga ngenda side kuchalira mkwano gwanda nga musanga nyinya ne kasi nze nyimu yamba ko nze nyinya ne kasi oli na yimirira mubara na tutuira na nga utumaze okwogera ara batuseka tunya ato yomwana yagana kuiga sign language ato sobora kunyigiriza kare ya nsobora nitandika omuyigiriza nimuyigiriza nifunira obutabo nasoma nagenda na joining essomero kuiga sign language kate simanyi oba yafu katonda oba yamuwa ati ono yankonekitinga ne Africa Renew
non connecting. Ngandiye nda bashika binyo mu bantu. Yango koro orientation. Ninzija koro orientation. Nkora interview ni mpitamo. Bagamba ka rutatandi ko kusuma. Bagamba tukwa discourage. Ja kwesa surira functional fee ne ne hostero accommodation fee ya okuria. Ate waliwo omulala n'ansuubiza n'agamba nja bikuwa waliwo abikuwa yansuubiza ngamba kaisi nafunayo omuntu omu n'anyamba n'asasubira hosipita first semester ninsoma ati wakasoma emyaka emu oli mu first year second semester kati obuzibu obukuleese wa CONNIE kati obuzibu obukuleese bulemabwa nga bwemba nyonyodde My dream sign language. Tell people those who can talk. Ate yenze manyi sign language. Ate kuyentura wenti. Gestures. Wato kya sobola kola gestures. Sobola no sign. Kale sign nga nayo. Tulivaamu bulungi. Kakati Edwin, wasoka kule malabi gero. Kati ate kifuba kino n'omugongo bye bitandikadde. Sitting postures n'okugenda. Kubanga nali ntambuza wano ne wano. Okugenda omwe ntuula ludda lumu. Kale obwo obulema bugamba. Kati tosobola kutuula ne weesigama wano. Awo mba njagala ntuula naye nkoowa nnyo. Nkoowa nnyo ate mpulira ng'omuliro gunnya sinema. Spinal cord. Kubanga okutuula wenti, spinal cord ekula. Urabo wano wano tuwenka waliwo ekizinga kati nze wakolesa okuyeza kubanga nagenda muragotto agamba nga spinal cord nga tenabo okugenda nyokufunira ekisibe wano osibe muno muno kale ebeere spinal cord ebeere one position nga tegenda nnyo ate awo nga okisobola kigenda kunsobola kunsobozaosaiti olaba ekintu bwekiba kinsapootinze kiri ekisipi kikwate kikusapootinge kati mu kilaasi otuula oti ntuula mu kagaali nnaka ko kakusiba bagambe bateekemu ebirala kubanga akagaali nkakozesa nnyo akagaali nkavaamu mulekica mbeera mu kagaali mukulya mbeera mu kagaali mukyaki ebeera kubanga akagaali kemaguru kekakusapooti kati ekyo ekisipi kyoyogerako oba kibeuti kya sente bangamba kyakutwala ekyo ekibeuti n'ebyoma byokuolaba emikono nga mpandika sobola kumwekono kyekikuluma asinga akasana kaba kaaka gyaguma kale nga mpandika nnyo kubanga olaba ku musaaye genda bwetu kati nga mpandika okoowa kubanga omusaaye kuluka nnyo kugenda kubanga olemba nkoze bwenti kale banfune nebeera nk'ekiyuma olina essimu mpozi omulabi waffe omulungi omwami ono nga bw'omulabye ndi kubunkenke buli lwekisobolooza nti no ayinza okugwa naye nga musajja mugumu mbeeyanza mwenna abalaba omukutu gwaffe guno ne mudduukirira abantu era nze namukyazizaako dda bwe mukyazizza basobodde okumpaayo emitwalo 5 3,000 era nzirina wano njagala nzimukwase naye bw'onooba osobodde okutuyamba akasimu kange kayitawaawo oŋŋamba Edwin oba omusajja aliko obulemu essimu yange eri 0786 11 44 08 Edwin kwata ku ssente 10,000 2,000 3 4 5 13 zizino beeyanza nnyo basebo ne bannyabo mwebale nnyo mwebale ddala oba tolina ky'ogamba nange neyanziza nnyo kubanga we mujje wonna
Katonda badize kubanga nze omuntu anyamba musanga kubanga nze sirina bazadde wembeera si baluganda lwange bayamba maama nebatuzaala kati kyensaba Edwin muganda we yali mutawa muganda wange alina abamuyambako era naye mulemanga yasoma mubajja bivaako asoma naye yasoma okutunga engatto kubaziira obusawo nga akozesa DDs yakola kale weyanza amadidizi neyanziza nnyo kubanga yimujje katonda abadize omuntu ayambye nze ayambye eggwanga kubanga nze kyensaba ate kyenjagala njagala nyambe kubanga waliwo abalema bangi abaluu ate abatalina chansi yokutuuka ku university nze sigenda kubeera I can't be selfish njagala nyambe abatwogera bawulire katonda kyayogera nawe katonda abawomu amina okay gwe munanga ali ku lubogola simba gwe mala okulaba story yaffe eno liking osubscribing tewerabira kujiga kadde nga buli story gye nteekayo osobola okubeera ng'ogiraba nze CONNIE na Lukwa.